gwali nofumbirwa ijajja sorry brother mumbera yo nebaddewo Jackson n'abanga atuyamba ate sayo n'ogamba nsiye mutuufu lwaki Jackson yo nagenzo mulanga alimu ekitali kya mulembe ekisooka ddala Jackson talina ade ekikumi era ne mukulwalako kwali kutoba butobi okuba ndojjanjabwa neera bw'abanga mwavu ng'afayo kyekikulu omanyira ava eno ekikulemberamu byonna yekeya kubanga era Katonda amanyi abantu be teri muntu Katonda gwaleetera kigezo nga tayinza kukirwanyisa waliwo ebintu ebijjanga ebigezo naye omuntu olina okuyiya ekigezo kiyisa otya kale nno Katonda abantu abawe ebigezo okusinziira bwe bali era osanga omugagga ng'ekkerenda eri mujjanjaba lyakakadde naye ate omwavu ng'ezo endwadde tazisanga kyobaki kane tukomawo ew'omugenyi ddala ffe emyaka gyaffe abaana abawala ate naddala nga tusomyeko na munaye nagamba kati ekintu kino kankikule jjajja ye omulenzi munaye mwagala kati ate nze munaye engeri gye nasoma ennyo nnyo kwafuna omulenzi munanga ataasoma afugika mubeera abali abaaya nali manyini mwabasoma mwagala bano abatiribola abatiribona abo tebatiitiibya kyetaaga omusajja gw'ogamba ggo naye baggo weewaawo yakajajja mukyala mukulu ewanga anajja ajja kujja jajja ayumyagereza yenna alabika mukwowuyako n'ebibuuzi bya bano ne baleeta enva mwana wange ogenda owulira akaswa kabu nedda togiranye tonkwatirako biki bino jajja mwafumbye nva ziringa nva zaki zino mufumbidde empunu mufumbidde bantu nenda mujjako bino bye jajja mulya bino munange zenva ezitukuumye ezo jajja jajja bino tebiriika jajja mwafumbidde enguluwe oyipusaamu nange femme jajja muna eyo yemmere nange panange nga bikyuma kumbe yaleese omugenyi bebi omanyi nga omanyira avyesite bebi wanje kiki Musa banange olusu lwegundi lwagundi byenze nampulire meme nyala kuza balansi kyokka egenda wola emmere ejja wola genda foleete ebyabazizo bimanya abatalizira ffe tuba tulya ntula tozira zino tulaba entula baade ne bataddemu akazigo ogenda kubirya mulinga omulina emmogo ojja kulya mmogo ate moggo ng'omanyi waakalya mmogo emirundi emeka tulya nnyo emiyembe egyengedde ebiwuka ja kwekulwala wamma kyemuva mu lwala bino kati biki bino ate abikwasiza katambaala nesowaana ogikwasiza akatamba jajja atiddemu azini kutya atiminze kutya kansooka enzigunda essala lino kuba ettooke liba lya sande naye lyadde lifumbiddwa leeta tobo jajja tayagala baleeta muzannyo mu mmere emmere zaamunye gwe omanye emmere etuyambye wano naawulira kumbe ono oli buli waawuuta kyokka nakugambye alawulira ng'awuuta oba obukovukovu ate kitya nga mayo gyakulya emmere ya jjajja ng'ofumba ebyo kyokka jjajja bino bye wafumbye nti ye kayi naadde wakujja ne chipusi nagaye tuyite wandegeya jjajja bano balya omanyi bano obummonde buno obusiike bwe babusalaasala ne bugwa mu kalayi buba tebukyali bummonde ziba chipusi mbu balya chipusi ne bakola ipusi maama mukole ipusi amatongo ffe tuli amatongo onkonako deeri twala endwadde zammwe laba omukazi gwe baleese leeta musawo waki yanywe ku mazzi muleetere ku mazzi mu ttogero iddemu awo siwe kirimu tebandeetera ga mu ttogero baŋŋamba ettogero liba manju yoyisiba ndi bulungi nina amazzi eri nina aga minulo alina aga minulo tofiira wano enjala egenda maaso faayo webale kufumba naye jjajja mwebale nnyo naye na buli musa munkubye olusu nno munange nfa obuwoomi na bulime
Jangu osibule ku musawo. Jajja obuwomi bumutta. Ku mata bambi alabika aludde. Jajja kansoke mugulire kutta. Kubanga teri muntu mulamu ayinza kulya katunkumo tonnangira. Ngambe etabuka munaye wendi. Namunanga olya kanyama tofe kati engeri gye najja mu famire. Omanyi leera nolabe oba ogaanira okulangira naye awali empapule soma naawe ogire osoma lwaki osoma munange jajja twali sente sisoma kale twali twagala osigala ewaka yandibadde akola yuza amasepiki n'afuna ku sente kale jajja kale bambi oba tulabye ayeekanasa otokaye twala ebintu byo ku kasasiro manya omugolewo sente zisigadde mugole batwale babagayo baleetera sula ayake kati balinda sula alabike ng'ava wano abawala bwe batyo mu nsi mwe tuli mwebali era tubasinkana enkya n'eggulo olw'endabika yaabwe n'ekyo kye bali abasinga ne tugwa mu mukwano nabo naye ng'abasi oyo omutuufu omukyalo omutuufu ow'omu maka yandibadde wanjawulo nnyo ku kyoyito waliwo abakazi n'emiswaswangula emisege abantu abalina ssente naye nno n'omukazi afumba naye bannange taba kuba Silivia n'enviri zennyini tezirina sheepu mwe zitudde naye nga ye mukazi alina empisa kale nno n'omukazi okubanga naawe olina empisa naye nga labayo taliimu kirungo abulira agala Jackson alinga ava ku kitalire ddala okakasa ddala Jackson gw'oyagala ye baabanze gwenjagala ensonga eyo ekyamazima lwakuba ndabye nga Jackson mu nsonga eyo musajja munnange ate famire eno amaka gaffe okuva edda nedda bagoogerako tegaswalangako takola ebintu ebirungi wulira kati tuli waaba nze mukuluwo ekituufu kiri nti Jackson tomuyiwa brother Jackson yajjanga abuulirira obanga alemesa kumbe ala okumanya amazima agali mu muganda we era ng'amaze okumanya amazima ago yatandika omubuulire nge bayinza okola kandi babeera bonna mu bufumbo ne Jackson obutamuyiwa munnaye ekirala ntobeera nga bano abavubuka abawala babeera bajje bali naye bakyuka n'omusajja we munnange tokyukanga Jackson atobye naawe naye wonootandika okugira ne mbanga batandise okuvaayo ate n'ofuna abagagga n'olekawo munno oliba onswazizza efamire yaffe emanyiddwa ku kyalo kuno muvamu bampisa bokka tyakale ye Julius ng'abuliramu ennyina okwesiga Katonda mu nsonga eno nga wano bwe wali ate ne Jackson omulaba ye kawooya Mike kakati sooka omalirize ngenda kusaanika mmere era ng'amaze omubulya kyambulira abadde amanyi ali sirias kakati aganye emmere naye ate sente sika sente nti zisuule nti oli mulalo sente bassa mu kikondoolo nange bampadde zino katulabe jajja wa kyalo naye ate zonna zange ekyo nkimanyi zonna zo naye otereka bubi soka okwata ezo kati atereka obulungi ezange ziri wano ezizo ngenda funa wenziseera era zibe nga ziterekeddwa jajja mugezi musimanyi tali ani gwalangira katukuma mbu simanyi mulimu mmoggo tevuunya sika sente oyo atalina mpisa wadde situjja kumusobola sibiri eri byagambye mbubo balya swepsi waiti tufumba swepsi totubuulira oyo swepsi waabe muveeko sikakuba tusuubiza okutuleetera sula ani gwabuulira sula tukulidde ku sula anye nti yakuwa eddagala okimanyi nti eddagala abadde aligula
ye yantonda era Katonda yantonda bw'anaaba atuusizza nfenfe tombulira bya ddagala eddagala kiba kyekwaso nze mwagala mpadde ssente kumbe lino limatidde omanyi ayinawo yayagalwa egenda maaso sinema era nga gye tulaba emanyiddwa Mpasaani ndowooza tutandise okulengera awava erinnya lya firimu eno Mpasaani ow'essente atalina mpisa oba omwavu afaanana ng'ekyangwe ow'empisa nange no jemba kali ng'atasinkana Jowani naye nayo okyuse nula ennyambala Jowani Sebanyirira Molini Kalyango Obeerako mu biseera byaffe eby'eddembe. naffe tubanga abantu era mu biseera eby'eddembe Gyali ate. kyekiriwo ye omuno ali atya Oli atava ku mimwa gya Jeff. amma oba omumanyi kale nange mbadde mu bajjeefu eyo naye tabaddeeyo jeefu bakwayi maamawo gyali Kale kangende ndabe maama. kale omundabira Naye kaakati wulira ne Jackson njirike nnyo privacy. oba naaba nkoze ensobi Onzala. naye mutuufu mukwano wa isimanyi oba omwagala bintu byalaavu bino mbuuziza kimu ate abayayi kwega tebakyama ettakasa bayiira kayiire Iriro maama. Kuba. ne bambi nga munnaakunyumyako nnyo mbu simanyi ali mulaavu naye simanyi oba mukwatagana simanyi naye muli oba ddala owulira ye mutuufu mazima In fact ayinza n'okubata. Hey, Ennyo. nze munaye simanyi naye nga nze alumirirwa nandyagadde manyi oba naawe omwagala naye obufumbo bwamwe bunaakola Naye nedda Jackson. Jackson Nakuba buli keera ku makya. N'osalawo Silivia. Silivia gyali ate Jackson enge gyaleeta Silivia mu ddwaliro ng'amubiitabiita ekyo kiraga nti yali amwagala kati obufumbo ogenda kukola otya munnange salawo ng'obudde bukyali ne jeefu omulamu gambadde yejja wani musanze ebandabira ab'ewaka ne jeefu omuŋŋambira n'ayitako ewaffe jewani nga yeeyongerayo kakati tudde ewa jjajja kale waliwo akafo we baateekanga tabaminuka w'ekika kakati baatuulanga eyo wakati mu musiri ono omwana nyakutwala Silivia ono yatuziziriridde entula tabeere mwangu nze tomanyi kuziza kutuuka wano jjajja kintu kyasooka okuteeka wali n'atuuza Nia kyekizigo tamanyi pafyumu bwoba bugirimu ye agumidde mu kigundi kye kino ondeetere bano abakazi atalina mpisa wadde omukazi yenna tumubuuza yekomabweko mu myato esamula kino ekyamanyi kyogereredde wansi w'omutugunda era nga kinvudde ku ntobo ya mutima wakati musiri gwa lumonde okijjukiranga oyo tajja kusoboka ayina essente ekyo wekiri mu kaseera kano weatulabidde wetubadde bulijjo tulyazize gw'osuubidde lumonde ono talibala obadde odaaweddeyo kati tunaawasa mpisa oba ssente ennaku zino ebintu we bibadde bikyuse nga we biri kyovula obufumbo bw'abamu tebuwangaala abantu bawasa ssente si mpisa ekireetedde ensi okuba ndi eri ku bunkenke kati ye jjajja yasazeewo ate alimu omusayi gw'abalangoboga n'akuba tonyumiza nomunyumiza ngendeko ne kojja mu kansooka afazaali nsooke mpitiremu ne kojja ku nsonga eyo tulabe ye kyansayo ye kojja n'asalawo ki naye era ogende wakojja bw'atasalawo ono gwe nasazeewo wano ewange sitodda era obeera ne kojjaawo ne musalirawo eyo saakumanyiira akubye ekirayiro wansi w'omutugunda oddaawo kivudde ku ntobo ya mutima gwe kakati tulajja biggwera
ye Julius yakonda mudda kyokandayo kanze katanjiwa ebigaga agira n'amulowoozaako gyotule wano jangu ggwe naye twaliyo omukka njakubeerawo wano mpola mpola jangu wano nno jangu wano swiri kambe jangu akadeeya kale obulamu bw'ekyalo gwatamanyi kadeeya oba tobumanyi obulamu bw'ekyalo akadeeya seete ensebo bulungi kirina empisa njale naffe gye tuli akutumidde olimba tali ekitwala omukazi okuba nti alina byonna by'oyagala z'empisa ezo kalungi awulira amwagala beera tayagala kiri kungulu ayagala kiri munda najja kundaba akabumba asala bubumba tuyagala njire mu nkuba naawo nti omusana mungi wenvudde okulima mpisa buyisi naye nje nkulabeko engeri gyembadde lave muli bubi emisana kyajjajja kale nange kankuweeko olyeko ojja kirya nno mbu yafumbye kivuuvu ekindeese alina okumuwa kivuuvu kumbadde ndudde okujja okukulabako lave ebadde muli bubi okimanyi mbadde ndudde okukulaba ate omulwadde gwe balaba siri muyi endudde nga saala eri naye jawo lwali kazi mulina bimulowooza kale yinza olowooza we sibadde nti nno ki mbwoba yafuna ngeri gyobadde omulwadde omenye muntu bw'obula ne munna ayinza okufuna ebirowoozo kati okugjayo ebirowoozo ebimuno oba olina okulekani omulabako mala nkimanyi oba ongudde era banne ne mmanya ndi wafunayo ggwe omulala ggwe kale nsobola okutuga ggwe ngeza nga kibaddewo watya nenfunayo muntu muluma nyinza obbatta mbazinga mukutiye emmwembi ate nembakuba kibooko kumba yogeranga ebyokusaaga leka nkwe wano omuogo olyeko neddaba katolidde ku muwogo waliwo omuwogo omusugwe kwata olubayi kwata eki tumpa mpozi mpaka akuwaako kamu kwata ggwe si byakunoonya mukuto wano tonaleeta nankoko janga amaze okulya ewamukyala enva ziriwa awe wamunyo tabaako nva owo munyo tekuba nva genda ngaaso omunyo tekuba nva omunyo tekuba nva wewale kansoke nzireeka kale kyokka olwana luno lutaani lwa Sebandeke egenda maaso twagala okumenya erudda gye bigwera kati omanyi musawo kye yakola gyetuli oli otya sawo kati naterera ndi bulungi nange nkula musawo nga tajja okulaba ku mulwadde we njaba wawona bulungi era yeebaza omulwadde gawala banne musawo nga wanzijja wala si wangu wawona wakakuba kubanga enewe kale era mbadde nzija okulaba neera mbonyebonye manyi mubeera bubi bukuba eno bubi obukubo bwammwe bukubo bwammwe bonna ago omuntu tasobola kubula naye munange era oba olina gwonoonya tabula kakati nakyenjagala onyambe munange nanoonya engeri gyenkusasula nebula neŋŋamba omuntu eyanyamba ndi muweera ki mukama naye bw'ojja nga olina kyoyagala mazima ateekeddwa ekikola naye kuba kunzijjako mutwe kuba obulamu bwo bwali matiga ekituufu wali ofudde naye nenteekamu sente ojjanjabwe nkujjanjabye okulabika nti owona wabyakunywa ebyokunywa ne bakuwa ebyokulya kuba ojjanjabwa naye ebyo teyabimugamba naye nga oli bulungi ndi bulungi wulira kati mukwano kyembadde nza okugamba bwe walwalira twafunamu enkolagana nze ne Jackson sikia wamulana takusasula sirowooza nti naye oba omuwoze ye muntu ayinza okugaana okusasula era tekisoboka si kyekyo bezayo nezo sente nze nabawabuwe wulira kakati mu kaseera kano kennyini tuddako mu kibuga waliwo ayingira mu kibuga edduuka lyayingira tulengera muzeeyi wa Yasiini era tumulabe mu firimu nnyingi eziwererako ddala si weewano wennoonya kakati musajja atu yeesuddemu engatto ayingidde ddene
Kojja. Kumbe ye kojjawe. Tukulaba. Kale kojja. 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 Kojja ayina edduuka lya byamasannyalaze. Woyinga nsanyusa okulaba. Sanga. Nyonnyo. Nyoge. Maamu. Mutya. Yajjanga bwe twagamba naye kati yatereera. Jjajja ali mugonvu naye kati yatereera. Era buli kimu kati ali bulungi talina tabbu. Mutowa. Kati ate mutowe Nabuleme. Asoma. Ebyokusoma yabivaako. Yakoma mu P3 n'adduka mu kibiina. Nabuleme. Bannange omwana n'ava mu ssomero nesimanya. Wabangawo engeri gy'oyinza okulabika n'oyamba abantu bo. Naye tujja muzzaayo. Ennaku zino omuntu atasome tabaako nakumanya. So nga ate omuntu okumanya kikulu nnyo mu dduniya. Kimuyambako okumanya siteepu gy'azzaako mu bulamu. Nali neetaaga buyambi. Naye ekimuleesa si bya Nabulime. Era agenza okujja wano. Ye ebibye bikwatagana ku byabufumbo. Yali afunye Silivia muwala wa Musoke. Naye ate Silivia bwe yalwala okumutwala mu ddwaliro abawajja asangayo omusawo. Omusawo yajjanjabira bwereere omuwala. Kumbe ekigendera kye yali yeegombye omulenzi. Bino byonna abinnyonnyola kojja. Kati agamba afunye obuzibu okuleka ndi asalawo ku bantu bano ababiri. Musawo yasoma bulungi sente ddiriwo. Namutwalako n'ewaka naye jjajja n'agamba bintu kusalawo okwo n'agamba gendako ewaka ojja omunnyonnyolemu. Era bye bigere bino. Naye musawo oyo kale alina sente yakula bulungi anyirira ashanana. Naye talina mpisa. Kati eriiso ly'omukulu addugala weewalaba. Omanye abantu abasinga bagwa mu bufumbo ne butangaladde omwaka. Abantu bawasa ekyo kibalaba kungulu ne beerabira okuwasa emitima kyekireeta obuzibu. Kojja atandika okunnyonnyola omwana ono. Enkolagana ey'enjawulo. Kati waliwo olulumba olwazze ewa Silivia. Omanyi we baakujjanjabira nze ne balo twafunamu enkolagana ey'enjawulo. Jackson omuleke. Kati mbadde nze kuteesa Jackson osobola omuvaako azeni omuvaako. Kimuna kubanga era nga bwe nakujjanjaba neera tolina kye wali onkoledde kati nkolere ekyo Jackson omundekere. Alaali mujuba. Bali gena kuba onkoledde kinene. Era bw'okita n'ofuna abasajja bali abalala abasajja abali komoni nga ggwe abadde ku butula bambi. Anyway. Funayo saizi yo liigiyo. Ffe tuli mu liigi of the ordinary executive woman liibu. Okay, kyankwetaaza njagala Jackson omuleke. Omute. Wulira? Naye then ofune wano omusajja omulala. Ne Jackson nga talekeka. Jackson alimu akatalekeka. Si mutima mubi naye kale si bya luyombo naye nkugambako ng'omuntu kuba oli awo oli lunkupe tolina kyolina Jackson omuyamba ki? bali aido by the way omanye engeri gye muba nga temina na byakukola mumala nnyo ebiseera ate ne ssente zibatwalira obudde okufuna okuva lwava mu ddwaliro. omanye engeri gye bava mu ddwaliro oyinza n'okuba sukaali tolina kwatayo buno obutwalo 10 nedda sente zireke munnange amuzudde omukyalo ono alimu akazaako okulangira kuyamba kwafuusa okuyamba. Emire yammwe ngikwatiridde nnyo Silivia. Neno ngamba yambye. Omutima mulungi gwe. Ne mbeera ndooza si kibi kale ndooza labo natondebwa era nnyamba. Kale engeri gye mba yambye. Omeba gaabo oyamba omuntu n'okimentioninga. Oba tolina ky'okoze. Kubanga okuyamba guba mutima okuva eri Katonda. Era yaba akusasula. Kati bw'oyamba omuntu n'okyogerako teba mpeera. Oba weesasudde. Yegenda maaso. Omanyi kirungi nnyo omuntu okugoberera ennyumba erina empisa okusinga abo abalina ssente basangiddwa busa. Tuli musajja osobola okwekola emirimu olimye buli kimu kyonna.
sente zifuna obufuna mu maaso nizi ndaba bufuna slave nga bwali omwana omuwozi omwana yeneekusa muyinza okukola obufuna sente ate ne mweyagalya mu bufungo bwammwe kaakati no byonna byakojjamu bamaze omunnyonnyola kwe sente zinakuyamba nze mbakoledde ki abakazi abalina sente badduula ajja nakugamba yakusanga tomanyi kwambala ndaweya ajja kulangira baba yagigulirako omukazi alina sente muzibu boogera bubi tebaba na mpisa mu kamwa omukazi beera naye ne waba alina akasente katini naye nga gw'omusingako omukazi ow'empisa ye mukazi ateesa ne waba talina adde 10 enkya mujja kukwatagana ekyo kojja akigaanira ddala n'abavubuka abali wano muyige owuza simanyiddeemu wange alina amajja ebyo lwe muyombamu lwakulangira ku mulirwano kalabe tekagulanva wakkanze nkagulira engoye omusiri wono gwembwa gwe kale nekwewala ebigambo ebyo omusajja yena asaanidde okulwana asigaza ekitiibwa ky'obusajja n'okulya mu kibuga era kojja yamusuubiza bw'aba amaze okuleka kandi asalawo ekyokuwasa ajja kuleka kandi akengi gye batandika amuyiyize afune ka kapito mu kibuga batandika obulamu ye nani ne mukazi we ye Muzairu wa Yasina ligino ne muzi gwe tulengeranga kojja era ye kojja bw'atyo bwasazeewo abakazi abalina sente mbalekera ebizibu byabwe baliko ebikemo bingi era balina ebizibu bingi tebafumba abeera mu maka ng'alaba ye musajja kale kojja kye yasalawo kyekyo era omwana ono kye yasalawo alabike ne agenda okukola ku nteekateeka y'okuwasa kubanga gwasazeewo ye Sylvia asazeewo siiri ate munange onoogenderaawo teri kugenda kuwasa mukazi obagulireyo kasukaali emitwalo 2 mu kyalo giba mingi nnyo kubanga ebintu bitono nnyo mu kyalo ebisasulwa kale no nga yeyongerayo naye nga kojja mubulidde kumbi y'abasajja beezitowa ate yakatuusa saidi wali nnyonyoke naye mwana kakyaganye kati gwatudde ali mu bikajjo onoolina ddi n'oluggi teekamu yingini aya yingini agiwamu oyiro gyali atya jajja amuleseyo waka gyali wansi nabulima agenza munigi bambi kalwadde gyekali nakalabye leero azaamunoonya olina nkolagana kino musawo wuliriza sawa
yakugambye ati Ndisi. Omanyi omuntu akubuuza ekintu omanyirawo ndi yategedde amazima. Wamanya kinene ku bulamu bwange kikyamanja. sirina nkolagana yonna naye. Sente ezanzijanja bazaalizaani. Za musawo. Kyogala byonna yabigambye. Yagambye mbu yazimpa. Ngamba. Anti bya kisiru. Si bituufu kuba kati gomanye enkolagana gye nnina naye nti weeri. Bamuguddemu. Olukwe lwaki? Ndi mugwira gy'oli oba ndi mukyalawo? Kiki olina okukola n'otangamba Jackson? Yamukweka. Kenali kwese. Nedda Silvia ekikulu kiri kimu natya. Yes Silvia. Agamba ndi yandibadde amubuulira. Kubagamba nti sente zitiwali naye gye tuzijja bazituwa condition wait. Wandiŋŋambye nti balina gye bakutumye kutumye omulimu nankani wandiŋŋambye waliwo ekiganye. Twongerezaako bwongereza. Wandiŋŋambye wakine tutunda ku kibanja. Twanditunze ekibanja okusinga okukozesa emirimu. Mazima? Sirina nze musawo. Nze musawo nze mulaba bulabi ng'omuntu. Twala eri omukazi yazze n'akyogera mbu nkulekera alina lubuto lwo. Mukazi alina kwefunira musajja ekitegeeza yagenza okujja nga naawe olina kyewali omugambyeko. Sonolera. Tolina byebiki. Teri mukazi ayinza kuyombera musajja nga tewaliiwo kakuku. Byange naawe bikome wano. Era yamugamba nze nkumaze. Nedda ndeka. Bajja kuntomerera bwerere baabo baagaye bavuga limoziini nze ndi ku Futsubishi. Sente. Muneegenda kubalina sente nze ndi mwavu. Ndi musiiwuufu. Agezaako njagala naye nze simwagala. Genda n'abo abalina sente. Genda n'abalina sente. Fe abatalina sente tuleke. Jackson, sente ze bamanja ku bulamu bwange. Namunnange ku sente ze nali ze zanzijanjaba kati gwe ntaddeyo nkusasula bakutwale munnange tebakyamanja genda ne naawe abadde akyalina otuusa ku mupeera nnyuse gwe bebbi suga tayuziza suga yagenda bugenzi kakano tukomawo ku ddwaliro yakomawo mu nnyivu bitya. Oh banaye sweet baby wajajjawo. Twali nankani sugumbiriza muli. Tuza wansi niyayo. Jackson baby watagwani ate watagoni. Musawo. Nenda bikayo nelevoyo. Gasimanyi kyosobola okukola ebintu. Nali simanyi oyinza okukola ebintu by'ekiwutta ku mbeera zo n'entegeerayo. Banayo nvuma. Nanti luli muwutta. Simanyi oba mutoyi ukanenuka mazzi nga nsujju. Kuba ogenda otandika okwogera ebigambo by'ekiwutta omukazi gwe. Mutuufu ddala yali nsobi. Nakirabye yali ensobi okuba. Bane nga tojjanko ng'okambwadde otyo. N'ogenda n'ogamba Silvia ebigambo ebyo. Kadi y'engeri gy'onkambuwaliramu. Nze sina kye namugambe other than omugamba nti I love you kibi. Ate ombuulira. Ntandise n'okula oluso oluva mu kamwa ko. Bulijjo taluwulira. Naye omuntu ng'ako. Maaso gakulinga empeke. Silvia mwagala. Silvia kimanye nti gwe njagala. Gw'obadde side disc side pembeni football. Wawulidde? Kisooka. Silvia mwagala. So. Ekyokubu. Bakamutemye. Obulungi sidya. Annange. Okay, I'm sorry. Kale nsonyiwa okumuboggolera nankaniwo kakamukuulo kaako. N'atandika ojjerega. Ndekera kamukuulo wange. Era ebyogamba ogenda oyogera mu bantu nti wannyamba sinze yagamba nnyamba. Sigamba nkonimpa obusente bwo. Oli serious more than serious. Otherwise nkuba leero nzize te ngani gwe weka mbwalizaako boti. Nze naye soko olindeko nagambye nkumaze. Ate wemba maze mba maliriza kati nawe Jackson Let Jackson go. Leave Jackson eroni. Mu bwavu bwe Jackson n'akambuwala mu bugagga bwe ono bamukyaye. Kuwozaawoza ebyombo simanyi nakuyamba. Kakati ate yejjo wano. Bino yali yabiraba.
bw'olina ssente onoonye omusajja gw'okyunga ani abagamba abasajja bali 25 ku 100 abasajja 75 abakazi 75 ng'oboggolera muntu obadde kizubadde ki omusajja olimba Jackson yomukoze eki oba yakoze eki Jackson awunze abadde ki Jackson abadde aŋŋambye nze sina kye mukoze naye Jackson kyasazeewo Jackson abadde ng'akyuse ng'andagira Land Sylvia amukooye kale olaba nange kye nakola kugenda ngambe Sylvian bange mpowe owulidde Jackson tazze nga akaaya alinga yamize ennumba naye naawe oli mulwadde ogenda otya omukazi olyoka omugambe nti va ku balo ng'okimanyi nti omusajja ajja n'okujjanjaba mukazi ogwo omusajja obadde obba mubbi abakazi abamu bazaalibwa kubeera ba spare tire naye tebakimanyi naye singa buli omu amanya ekiti waagwa nti kati nze ndi spare tire oli ye mukazi we waddala singa ebintu byanguwa kati ono ekizibu kye yali ayagala abeere nga ye nannyini ate buli mukazi ayagala okubeera nannyini kyovula bo baddu ba Allah nze bansanyusa wabeerawo oligino ba spare tire abalala basatu ate nawe n'ogenda wabeerawo spare tire namba emu spare tire 2 ne spare tire 3 kuba moroke banne emipiira ena kiteweesonyiwa musajja n'okola ebibi ebikuyisaawo bwe kitabo kirina okuba kimanyi okuva n'olwaleero nti oli luuza kale okuva nayo kimanye nti oli ye wiina gwe luuza abula nga ne luuza tayagala kubeera luuza ayagala abeere wiina kubanga alina gwayagala ku mutima oli alina gwayagala ozza naye gwe tomanyi biki byenkoze tomanyi biseera bye tomanyi sente zayinze mumutaddemu obudde bwange bemaze nga nnoyo omugwagwa budde bubwo si bwoli owulidde era si ye yakuyita gwe wagenda omansa sente zo olaga nti olina kadi wakakimanya tezakuyamba buli woyamba omuntu n'okyogera nti nkuyambye oba n'obuulirako omulala nti oyambye namunaye bive sente zange zaalidde obukadde omuyaya azira n'amala n'agamba nva mu maaso ozannya gwe n'okuzannya yamba omuntu ku lulwo ebintu by'omukwano tebibamu kudduumira abantu abasinga bafuna sente n'empisa zisiiwuuka kaakano nga tudda eradde jajja eradde baaba sibyo jajja kakati jajja ng'asitula squad ye Makambo Family and Advocates balumbye ewaba Julius Tenywe mjebaleko namwe mujebale kale sansokula jajja eyandi jajja tuni mcheyo jebaleko jajja alina simairo bambera ya maziga kale ndoli otya bulungi nnyo abyote Sylvia nze jangu nsuulidde ku mwoyo munnange olowooza tonuma nnyo onuma munnange ate nkuluma batya naawe jjajja kwagala nnyo munnange owayi ekisinza okundeeta wano jajja nzize tugonjoola ensonga ezakunyiiza munnange jajja yagala nnyo omuwala ono nze mbimanyi ndi muntu mukulu eriiso ly'omukulu addugala ewalaba munnange kaakati wasazewo tulekere ebigagwa otyo omwana ebigagwa abira yekaasula mu kitanda yeekulungula baffe munange baffe nga nange kennyini si kyafumbadya kuba mune mukyala muto wattabuka ekintu kyewasobyako kiri ekintu eki wulira ate omuntu ng'anaakuwangula jjira mu nsobi zo ggwe munoowo oli muno n'akuyita n'ogaana gwe batokoze ensobi
omusajja bakyamwejjako. Si bituufu. Namubuuza n'abyegaana. Nze muneeyo yabyegaana ne mugamba ayagala musawo. Edda nubwe yalibadde ng'ono bimubuuziza Newa singa wajja ewa. Saabigana namubuulira ebimu bituufu ebimu si bituufu. Nali simwagala. Omanyi okuleeta looyo akuwolereze nga bamugamba tewabba ate nga wabba. Kati oli ayinza otandika okuwoza okulala. Bwebityo. Jajja wamana manya bwe naabimugamba ajja kunyiiga. Nga nyiiga ntya? Kisooka no bwe kyalibadde kyabaddewo. Naye mwana wange yali amanyi nti ataasa bulamu bwo. Jijja omuntu n'atuuka okuteeka mu ddwaliro n'akukozesa ng'ekyokuweebwayo yafuna abakazi baabo. Anti owulidde ebyo bisaagala. Tewali kiweebwayo. Tokaaba baaba. Munnange tugira ebintu ebimu bye biba byampankuwe. Omulenzi baamujjanjabira omulwadde we ne bamukwasa enkumbi agende ku lubimbi. Naye ebintu ebyo tebigenda kuddamu. Era jjajja yamusuubiza emirembe okuvaawo. N'ewange yajjayo. Ejja naawe obimanyi. Oli yajja ewange ne mugoba ne mugamba ffe tulina omukazi owaffe. Ne mugamba ajja wano gundi wotwala genda. Nze mugoba. Ne mugamba nagira najja aleeta ssente n'enzigoba tetwagala ssente. Yajja ssente yazissa mu kikondoolo nakati ne wokeberewo gye ziri. Ekituufu ye takukkiririzaamu. Jajja alaba nga si bituufu. Empisa talina. Nze namulaba. Jajja. Tolina wadde waafu y'empisa. Kimu Sylvia simulimaako buzibu ye muntu gwenjagala. Anyonyola. Ye bambyala balaavu ye muye mwetudde. Akuba yetabuliriza. Lwakuba Sylvia aganya okitegeera kye mulaga. Kyemukweka. Nze kyokka nze sina bye mukweka olunaku. Ne mba ntameddayo nga ndi alo ekiriwo. Naye ssebo ye n'agenda ku lubimbi lwe nga talina kyannyezeeko naye abakazi nabo batulimba atulekemu Sylvia. Ng'ova eringa ogamba munno nti nagenze n'enfuna y'ekimyula. Bw'ate kati no maama. Waliwo omukazi gw'olaga mukazi munno n'azirika. Naye wadde Anita talina mpisa n'omuyimiza mu maaso ga Sylvia. Mwegeye munze azirika. Wange. Jajja mwegeye. Nze ono mujjange nja musobola. Negenda. Wamba ate n'agaana mujja wange. Jajja ajjira mu sitayiro nga wakkiriza dda asooka kujja mu nseko. Kati tugenda dde. Wajja janja tugende wakava mu lwali naawe. Bino ebintu leka naawe mwatonde kwa kuba mu mwembi. Ekiganye woolidde kakundeetera buzibu munnange. Nyagala kulaba ku bazzukulu nakabirye. Ekituufu. Owulidde? Nkweke. Era saagala ekendi wabaawo ekibaawo kyonna ekikutabudde ombuulira. Owulidde? Ejja nze Jackson mwagala naye bye yakola tebene. Ate kasita atandika mwagala naye abakkiriza. Naye saagala okateekemu. Awo ekiba bwe kityo wano ng'oli mu mbeera ya process nandikwagadde naye kasita kiba ng'ewakukuba akasimu. Miwaali bubi. Atereeza ekisenge ekyo. Kyali. Gole ndeeta. Ali bubi kimulwadde. Mulamu. Naye ebirowoozo bimuta omwana wattu. Njagala omundekere. Nze mwennyini nja kumwekwatirako n'okuli wajja. Mpozi nga siriko mando ya lukwata. Nja kumutereeza. Owulidde? Kale. Yokka. Kale. Yenkusuubiza. Sina kirala kyekusuubiza. Kale nno jjajja yamusuubiza emirembe. Tubeere mu maka gaffe. Era amusuubiza buli kimu kigenda kuba kitereera. Tewali kiyinza kugaana. Era Julius yawulira essanyu. Kubanga abadde amanyi mwannyina atuuse okuddibira ku luggya. Embeera ebadde yamutabukako dda. Naye ng'ebigambo byamugwako. Ng'awulira olugambo oluvuuvuuma. Era jjajja yakola ekisoboka kyonna okulabika nti azza amaka gano engulu. Naye bwetyo bwerabise naye nga yise omwaka mulamba. Embaga yabaawo. Tulengera ebifaananyi eby'embaga. Omwana sebo baamusaako akazigo n'atereera mu layini mayibaga ekitooke kifansalira. Tulengera kojja muzeeri bwa Yasini Oligino ne muzi. Omulabye Sylvia sebo naye yali anyumirwa engoye ez'ebbeeyi. Abagoberezi emperekeze wali. Kugambye ekintu kye.
abo teyavaawo bwetyo bwerabise obadde olaba mpasaani gwe bawasa twamumanya bwetyo bwegenze nate nga lijja okuva mu video naye nga nagambye zigenda mu Modern Movies Majestic Plaza leve yokutana edduuka li namba 21 tubaagala nnyo mwenna bawagira EBINA Uganda mweraba